ekisanja kya ssentebe kyawedde ku lunaku lw'eggulo era nga leero libatandisa ekisanja kyabwe eky'emyezi 2 gye bayongezeddwayo. Abamu ku beegwanyisa ebifo by'abassentebe mu Bende bagamba nti si bamativu n'enkola ya gavumenti okugenda ng'eyongezayo ebisanja kye bagamba nti kano kandiba akakodyo kakubamalamu maanyi babiveeko. Kati muzeeyi yatidde okulonda bakwongezaayo naye ffe tetutidde tujja beerawo mpaka lwanaasalawo nti tugenda londa. Buli bwe tubeera ng'ekitundu ekyo obulembeze obwo obwa wansi tebutebenkedde, kitegeeza n'ekya security kibeera geyegeye kubanga kya person abeera mu kitundu ekyo ayinza okubikirira abantu abatali balungi. Bano bagamba nti ensonga y'okulonda obukulembeze bw'ebyalo gavumenti egisoosowazizza nga bw'ekola ku birala nga yekwasa obutabaawo ssente. Ng'ensonga z'omukulembeze w'eggwanga oluusi waliwo ze tutunuulira nga mutuufu tekigwanidde ng'abandisoose ne batunuulira ng'ensonga eno basooka bayimirizaamu kiri. Ne paramenti manyo okweyongeza ku ssente oluusi ne bateekamu supplementary ezitatuukanye. Lwaki bwe baali bateekateeka bajeti lwaki tebateekamu ssente ez'okulonda bassentebe? Obukiiko obuliwo ffe balangirire nti oba twekuŋŋaanyeemu ssente tusobola ozikuŋŋaanya kuba twagala Uganda yaffe. Lubega Saddam nga ye ssentebe abavubuka mu munisipaali y'e Mubende agamba nti ebyalo bingi tebirina bassentebe ng'abamu baafa dda. Abamu byabatama baabiva nako kati ba vice chairperson bwe bafuga ebintu ng'ate oluusi n'abantu tebakyagala. Then ekirala gavumenti tennabatuwa assurance oba ne gina emyezi 6 emirala gye yayongeddeyo nti bwe ginaaba giweddeko enaakondakiti ng'akalulu kano. Ate bo bassentebe b'ebyalo abaliko abamu bagamba nti nabo obukulembeze babukooye ng'abantu batandise okubalaba ng'ababeesibako obwesibi. Ekyokubiri bwe tulwako ennyo abantu bagenda baggwamu amaanyi engeri ne LC zino ze tutafuna musaala abantu baggwamu amaanyi okuweereza. Kati basaba guno gubeere omulundi ogusembayo okwongezaayo ekisanja kyabwe abaagala okuddamu okwesimbawo beesimbewo balondebwe mu butuufu. Mbadde nsaba guno omulundi gwe guba gusembayo eteeketeeka okulonda mu bwangu ddala, teddayo kusaba nti ssente zibuze ekole ekisoboka kyonna kyonna erebenga erondesa bassentebe. Okusinziira ku ssemateeka gavumenti erina obuyinza okwongezayo okulonda kuno singa wabeerawo ensonga ey'essimba ekulobera okubeerawo. Babra Narweso, Agafeyo ku Spark TV.